Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mutabananga bagizi bashiba karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima kubera guchicha. Kuva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ramba Kunja. Esebo amanya ndirobozo mukunja mundobe swana ku BTFM kitabuli kyomuziki mu program sisimuka. Banange mazebanga nga nkukubira kasimu nebulwa nkubye simu ba business mpika message manyo banange ndobera business nnyo. Banange nze bampita sulwa. Neni no mukyala gwenjagala ondobeseze. Mukyala yakola ki? Omukyala muleke nve waka ninda nenonya sente naye munange bwenkomawo nina bannayiba bange lumu abayagaliza omuntu embeera kibwe muyitamu ne mukyalawo mukyala wange munange banzibirako akaama nti ava waka nagenda n'atambula ate omukyala bwemba ndimubuuliddemu omukyala yeekaza n'agaana n'agamba nti sibyo kiri abo bampaayiriza tebatukunjagaliza kubeera naawe kati mbadde njagala omundobeseze ndabe eddala oba kituufu atambula ava ewaka kuba sente nzijja muwala nnyo azijja wala naye era akimanyi wajja nzijja sente bakuyitaani bampita busuulwa kati mbadde njagala omundobeseze kituufu oba ava ewaka oba ayinayo abasajja abalala nkimanye kale beerako ku simu tovaako wendi muzeeyi kale Hello. Hello? Wanji. Nga sikuwulira nnyabo. Wanji. Kiki weebase? Yesu. Yogerako nnyo maama nsikuwulira wadde weebase ne kubanga mbadde nabye njagala kaluubiriremuuko kaseera katono nsobole okuleka weebake. Kale oyogera nani? Nze nkubidde wano mu kitongole kinoonyereza ku buzibu bw'emisango. Obatuuka mbashe. Obatuuka mbashe. Busuulwa omumanyi? Asimumanyi. Busuulwa ebbaawo yazze wano waliwo gwe yawaabidde omuntu amunoonya ayagala kumutta. Kirabika mbu wafunayo omusajja omulala kati ali mu kumunoonya ayagala kumutta kati yazze wano n'akola statement tunoonyereze ku kintu ekyo ng'ate tulina kusooka kukubira ggwe. Busuulwa nga simutegeera. Busuulwa bbaawo. Ndasobola simumanyi. Omumanyi nno. Busuulwa mutegedde. Ate kakati osooka simumanyi ate mumanyi ate simumanyi simutegeera owange oli muyaaye. Wange tugenda kunkaka abantu besaagala bwe mba mbadde nsazewo ogamba ati simumanyi badde simumanyi. Anti kati waliwo amunoonya ayagala okumutta okitegedde? Ng'amutta yakoze eki? Mbu wafuna omusajja omulala kati amunoonya ayagala kumutta kati jangu wano ku poliisi tulabe. Poliisi muli ku poliisi yawa? Nkugambye enoonyereza ku buzibu bw'emisango. Ebeera wa ssebo nze ndi mu buliri neebase tomalira budde. Nyabo jangu tukuggyeko statement.
Mujinjijako ku kinze nalopya omusango. Anti oli yagambye bbaawo nti no waliwo ayagala okumutta kati naawe olina okubaamu tulina okubuuza. Kati bba wange yeyaze n'agamba nti waliwo amunoonyereza ayagala omutta. Busuba yennyini yeeyaze. Waliwo Busuba yeeyaze yababulira ayagala omutta ate nze njagala omutta. Anti kakati gwe jangu tukugyeko statement gw'omanyi tunakubuuza then gwe ogende. Muwa abantu obuzibu. Jangu oteekwa okuba ng'obamanyiiko. Kati bwe mba mbamanyiko nkugambye Busulwa mumanyi kati ayagala omutta mumanyi. Anti nkugambye jangu kale jangu tukugyeko statement. Sebo bwe mba musobola ojjingijjako mujinzigireko wano nse ndi mbuliri. Anti gwe nkugambye situjja gikugirako awo gwe jangu. Kati sinyinza obutasobola sebo. Ojja kujja nno nnyabo. Kati soko lindeko nkubuuze. Alina ku muntu yenna gwe yayogedde afaananyirizaako erinnya lya Nicholas. Alinako ku linnya lyayogedde erya Nicholas. Ate Derek. Sijja kuli mpozi nga maze kebera naye nawuliddeko oba Nicholas. Yayogeddeko ku Nicholas. Ndowooza. Kati oba yayogedde ku Nicholas. Nzo okuba ng'olusi mumanyi naye nyebase. Nyabo. Wangi. Ogenda kujja. Nedda ssebo. Nedda ssebo. Siwulira. Omba mwagala okukola ebintu byammwe mbyemalire sigenda kujjayo nze. Mamanzi. Ati ze kinneewunyisiza. Omwagala kumutta waliwo abaagala okumutta. Ate ayogedde babiri Nicholas oba ne Derek oba naani abakazi mwendera mu bufumbo nyabula. Mwendera mu bufumbo nyabula. Oyagala bawa diguli. Musombye endwadde banna. Amazima ga Katonda abakazi toyinza kubeera ng'oli mu maka ga musajja. Olina kukangamu bukanzi katono nti waliwo abamutiisatiisa okumutta n'otandika agambye ku Nicholas. Simanyi agambye ku Derek. Kitegeeza olina olukalala lw'ebifeeyo. Olina olukalala olinga ali mu betting Man U, Arsenal, Chelsea. Olukalala lwaki? Lw'ebifaawa. Alo Maka. Wanji? Asuzote mkwano. Bulungi nyabo nyabo. Kyendi sanza mukyala kikonyoge enkambo. Bannaye nkubulire Maka abakazi twayiya bweyiya naawe. Mubeera mu kweyiya. Tubeera mukutetenkanya sente ati kati yabula. Mukonja nakachana motu ngava kutueleza Justin Kakindu Eusiju. Naye ate naye muyayi ddala uli akate yagere Nicholas ayagala which means alina olukala lw'abasajja bonna bali awo kate nogwatebeza kumutta yandibeera mwabo muyayi nnyo opo omusajja sala amagezi wafuna mukyala mulala zebwe mbadde ge magezi gemuwa nje Justin Kakindu Eusiju tumideko abantu aba Mwirati Estate Kakoza Frank na Ofono batumideko nnyo n'abagizi ba James David Karwanga mbere bulungi. Maka. Yesebo. We bali kuweereza. Kale dadi. Era sura kangasinde kibisokozi wane bamunanika. Iya. Omusajja na akimanyi nti omukazi wa yenda. Wabula kyabakola. Mulimbe abenga alina safari. Amugambe leero nze nno ntambula ngenda kuba Kampala. Asooka afunewo yeekweka ajja muzuula. Kulu mukunja. Wanji? Tata mwali tuweze wanayi. Ikale. Ono chabai wa mchimbo wenti ndabua. Yesebo. Neba na abakazi bala. Abakazi balala wanani. Newunyiza mkunja. Naye nange newunyiza mama. Hello. Hello. Eba letuweereza mamina kata mukunja amoti. Yes, nyabo. Ke erungana mu byange wano kubee Masaka. Naye bannaye kyenda by'omukyalo oyo muyaye. Ndabange wabusulwa yegamyewo obwegamye enkuba kuba. Omuntu bakubuuza batya nti busulwa nga ye mwami wo wawakanga naye weebuzabuza nti tomumanyi. Abasajja babiri balamba baalina omwami agoba oyo si mukyala yenze Florence K. Amina. Bire febe kita buli ky'omuziki.
Mukunja Nakachwa Namoti mwebale kutuweereza butereevu Tata Boy olingujja Kosovo naye abakyala kiki muli kiki kati Nicholas ate yaani naye mumaka wegendereza abantu abo kuba nze ndaba omukazi alina side ngando za ssatu naye nga tomusiba muleke tomuyita ku poliisi bintu ajja bitereeza n'omwami we Tata Boy olingujja Kosovo Chantel Esumbwe kwali Kate Esumbwe kwali abantu be Kosovo abantu be Kasawo Kibulala Bulaga Biko mbagala nnyo Tata Boy olingujja Kosovo webale nnyo mukwano BFM ekiyita abakazi Nakachwa mbabuuzaako mwasuze mutya butereevu ono Kiggundu ndi Masoli Musowete eno Kasangati Gaza Road abe Masoli Musowete bawuliza bit naye Mukunja abakazi batambuza endwadde Amoti Mbalanguzi Katonda wa comedy nkwagala nnyo Kiggundu Masoli Musowete ne Kayongo ku mental ward Kasangati awo ku China Town ne Iburo omuvuzi wa boda boda Masoli Musowete awo ku Munana stage na Wiriba abeerako omuvuzi wa boda boda self boda Kiggundu Masoli Musowete Kasangati Gaza Road Mukunja endobe sekutta kati Uganda wano ne Kampala wonna nkugambye naffe yatusobera agigobako yagwa sinshobora kutuweereza naye maama omukazi tatudde omusajja akimanyi nti Nicholas gyali emirimu bagikola nawe nabale tuweereza naye oba onoonya ki oba tokuta ssanyu lya bulangiti oba nofunono Mukunja naka bwesuka obukyaire ono kapera okusinzira Kamuli era abakazi bantu bazibu ino kale munawe batairaku mwegulu tebali kujja mwegulu tebali kujja tujagenda temuli kujja bidaba leka kunsi ya imwe tujagenda mugulu kola omusajja wakola yeesabye malaya eyo yobula abakazi abenzi bantama kale bantama sada yaddira mukazi mwenzi ate gwayagala Mukunja bali kuweereza mubakweza program sisimuka banaye abakazi mutawaanya kati olina busulwa olina muntu mulala ne bannanga abakazi mukulekeemu kati fe batannawasa bannaabwe wetuwulireewo naffe mugenda tulemesa okuwasa muswaza mweddeko Yana kino kitiisa banna musajja oli maka ga musajja olina abasajja ate abalala babiri ebweru omusajja akimanyi omukazi mwenzi era kati amwesonyiwa oyo amazina omwegana tamumanyi bamumubuuza tamumanyi amanyi Derek n'asimanyi na Nicholas akimanyi omukazi we mwenzi amuleke afune mulala Marini